zino tubadde tusuubira okumala ebbanga batusuubiza okuva omwaka oguwedde ogw'omusanvu nti tugenda kusasulwa abantu bonna nga batukakasizza nti bagenda kutusasula era ne batwala n'obuvunaanyizibwa okukuba ebifaananyi ku nnyumba zaffe ne ku bintu byaffe nga ne bwoba ogenda kulaakulanya kwongera kulaakulanya bakugamba koma wano toyongera kulaakulanya bino bye bagenda okubala era emyaka egyo gyonna gye tubaddeo tubadde tulindira awo nga tulinda kasente ke baatusuubiza tetutamanyi muwendo era ne tugumira okwo nti okutuzira ku myaka 12 gye bagamba omuntu gy'aba amaze mu kifo ekyo ng'etteeka lya gavumenti yeyalikola ne tulinda emyaka 12 abantu tuli myaka 4 nga tuli mu kifo ekyo okujja okusenda obusenzi ng'omuntu owangaalidde okwo ku kyalo nga n'ewammwe gye bakuzaala ekkuba erigenda ewammwe tokyalimanyi nga tokyajjukira wammwe ne bakugamba nti tambula ogende olagewa kati ennasaawa zino babba abantu abantu tebalina gye balaga abantu basulanga ebasuze bijja genda n'amalusu byagala ki kati obanga baagala sente nga basenze w'okolera basenze w'osula sokola sente ogenda zijjawa fayo etteeka limu eriyimiriza okumenya amayumba nga tetunnava mu mbeera tulina kyemaani waffe gwe twalonda nga tumwagala n'akakiiko kaffe akawera ne kalaamu agimanyi bulungi egiwane yakolanga obujulizi okusinga obupapula bubeewoleeritulinakirekulerwe tulina nekyamaani emanyiddwako tebatuwa budde ate ngaabamu otubalikolako bisinesi abamu obusente etubadde tukozesa tubadde tubujja muki mu looni mu bbanka era abamu tukyabanjibwa niba wadde nga tubadde nti abamu bagamba nti tubadde tukuuma era omukuumi omuwaayo oku akantu konna baana bonna mbazalidde wano kati lerweno mbuuza nti uganda lerwe yaleeta lerwe mu uganda mukusasa omumalirivu yaliwo okuakulokona kati obeerawo okwatuuse okugamba nti bagenda kujjawo abantu abakolera ku leero bajja ne batubala bulungi nnyo ne batusuubiza nti bagenda kutusasula kati ne tubabuuza nti ani atusasula mutubaze temutulekedde kapapula kalaga nti mutubaze tugenda kubanjaani nti ebintu bya dotcom mubeera mu kompyuta tugenda kukomawo nga tubasasula busasuzi okulembesa obulonde tetufunangako notes ezirimu ekitangaala nibannange gavumenti etuuse okwagala okukozesa ekitundu kyabwe bagenda kukozesa okuva wano paka wali